kulisa nnyo bulangwa kwa mabaffe eranga na kutegezeza konti ona ko lwalero twagade tufefete ba mama banakaze debe gwanga banakawere awamu na abana babo ngabatubulira bulamu kibwa banga mmegoteko mama yinte mmegoteko nimwa kusomoza bakunji ba mama beta ko kubanga bayambe bwako atenga na abana bafuna ibiro dero de binji mu mbereyo soro kubanga tubachalira batubulira bulamu kibwa banga lyamu mulangira kavule kenete kangongere bu telefone mu mbereyo mmegoteko ku telefaina aba mama batubulira bulamu kibwa banga lyamu amu na mabuje gawe. Abachala banakaze debe gwanga abasinga mu mugoteko oyinzo gamba banamwandu atenga banakawere abasajja bomo migoteko abasinga besulire egwa nagamba ne balekawa amabujje gabwe awamu ne bachala bawe bano balemererwa famire zabwe olwobutabana busobozi wano wenabeeranga nga mwembeera n'abaana nga mwensula muno n'abaana naye amazzi ne gangobawo ne ŋŋenda wa mukwano gwange kati gye mbeera era wensula embeera amazzi obukyafu bungi oli ayinza okukola eyo ebibe nga olabo bali ku lukalubu ne baleeta amazzi ne bakuyiira eno ate ng'olina abaana obukyafu bakuleetera kazambi oba biki byonna byonna nga woolaba wano eno nga wolufaanana bireeteba bantu kuba nze embeera eno ku muwala toyina musajja anzo musajja sina munaye musajja byanze amu abaana nadduka n'agenda siamuwuliza kati nsizibwa wa mukwano gwange n'abaana naye era siri bulungi nnyo sayo nalo nangobayo waali kuba nina famire naye alina famire ye tajja kugulanga mmere ye buli lunaku abange nga bakutunuuliddeko eyo emmere erina oba fiidinganga kano akayumba nakazimbanga nze omukazi nga ndi lubuto lwo n'omwana nga sina wakubeera n'abaana rente eyinza okuggwako n'emitwalo ebiri egyolina okuliisa abaana balwala olina okubeerawo n'eddagala lya first aid nenemererwa nenzimba kano akayumba kwe kujjayo n'abaana naye amazzi obukyafu abaana balwala mabegakaawo balwala kolera kwe kuvaayo nembudamu wa mukwano gwange obutiti ensiri ate kino ekitundu kibi nnyo kibeeramu ababbi bangi jjukira n'ekisala abaana n'okubuza abantu ki ekyakuleetera okujja okusenga eno mu biveera biveera eno wansi mu kazambi omyala ekyandeetera okujja eno kino ekifo saagula kigule nti kyange mwanyini kifo yaleeta bino ebiki ebiveera mwanyini kifo yaleeta bino ebiveera kubanga nze sijja kugamba mwanyini kifo munaejjawo ebiveera byo obitwale sijja mugamba tijja n'ebiveera byo obitwale ate nga yenyininyini ye mwanyini eyampa ekifo naŋŋamba mbeera omu n'abaana bo kati mugobeseewo ebiveera byo ate biki basiina wengeri gye ngenda mugambamu tijja wano ebiveera nina abaana bali wano kazambi nina abaana bajja kukola kibajja kulwala nali sisobola kikola nali sisobola era nalina kugumiikiriza nakutunula butunuzi mukama wange kyeyali akola ki kyali akola abaana singa baba balwadde ogendako mu malwaliro ga gavumenti ng'enaggulu eyo ne bakuwaayo ku bukerenda ne bakuwandikirayo n'eddagala eddala n'oluusi n'eddagala lyennyini lye bakuwandikidde oba tolifunye embeera eno eba etuyisa bubi ddala nga ffe abazadde tulina okujjanjaba abaana naawe kennyini okwejjanjaba kubanga toyinza kubeera awo nga naawe tolwala ng'omuzadde naawe oba olina okulwala wabaawo olumu lw'obeerawo ng'olwadde omwana ayagala kyakulya ayagala kyakunywa tojja kubeera mu nnyumba ng'omuntu olina okugenda kati embeera nga bw'eri olina okugenda ku muzigo gw'omuntu n'omuganyaba olina ku ngoye enkwolezeeko ng'oluusi oli mulwadde tolina kyakukola abaana balina okulya balina okunywa embeera gye nsisinkanamu obuzibu twajja kusaba buli nnaku muntu mumpa ekyokula ekyokuna era bajja kutusigala bakukongooza maaso bagambe nti ali bwati ne bwati buli nnaku tujja muliisizanga abaana ababe si mwana muto si muntu mukulu bonna bafuna ebirwadde eby'enjawulo kusomozebwa kwe tulina nga ffe bannakawere
ebirwa David suseko twina kale katinga nakweze ziwede mabeganze nze mwenyini kwa mwako ogera nali food typhoid na typhoid antwala kale olwo kubanga amazi gatera ne gajjula ne gaveri musoweji ne gajjula mbantu obulwa dene busuka ne tukolola senyiga kugamba embeera ya yeno mukatogo mugote ko guno tulina okusomozebwa kwa amaanyi. Ebirwadde byo bingi atenga n'obujjanjabi bwakufuma bufumi mu mugoteko. Embeera abaana kati ng'ono bebi addukana asesema oyinza okujjanjaba mu emirundi ewiiki emirundi ng'esatu. Emirundi ng'esatu naye era nga kyoziyiza kuddukana na kusesema na kifuba. Ensiri nyingi obukyafu ate okugamba nti omuntu ate tekijja mukwatako kuleta mazi mabi kubayiraawo ate ng'olina bebi oba kagweka bebi kagudde mu ttaka ebintu ng'ebyo. Kale tulinayo government bidi tulinayo Naguru ne Kiswa naye ng'era bw'ogendayo nga womanya ebya government ebyobwerere layini otuula olusi ovuddeyo bakuwandikidde eddagala olina okwegulira olusi tolina busobozi obugula ki eddagala eryo okusomozebwa kwe tukyalina mu bujjanjabi. Abamu tebagemesa abaana bagamba mbu osimanyi bulwadde simanyi bwa Kiganda owulira n'oddamukulu simanyi kufumbira mwana simanyi bagamba simanyi mufumbire simanyi omutulika simanyi mufumbire ki kukakana ng'omwana akoze ki afudde. Kati abataasoma bangi kitundu kye tubeeramu abatasoma ki bangi kati amuteeka mu mbeera eri gye yabeeramu mu kyalo eri gye yakuliramu kye kireeta ebyo butasomaako naye oba osomyeko muntu obeerako ne at least n'amagezi ki ag'ofunyeko kusomeyo gabo waayo ku mwana mutwale ki mu ddwaliro embeera y'omugotekero gye tulimu kuba abasinga tebaasoma abasinga tebaasoma kati oli aleetawo embeera eyi gye naakuleetera embeera eri mu kyalo kyekyo kiviirako ebyo okufa omuntu n'alwaza omwana mu nyumba mwezi mulamba naye nga tamanyi nti omwana awokala ki namutwala mu ddwaliro. Omuntu w'omu mugoteko asaana kuyambibwako mu buli mbeera yonna olw'ensonga nti baganda baffe bano balinganga batali mu nsi yaabwe ng'ate ku nguudo abalala kwe bayitira nga nabo kwe bayitira empewo ebafuuwa nabo yeebafuuwa omusaayi gwe bayina nabo gwe bayina. Tuyambe eggwanga lyaffe Uganda nga bwe tunyulula obulamu bw'abaganda baffe. Nze ku lwange nga we ndowooza twaleetaze kuyambibwa mu ngeri kwegamba egamba nti kati bwe batuyambyeko ne batuzimbirako n'emayumba agategereka n'obeerako mu sementi oli naakuzimbirako n'akuleeta akasementi n'osementi nga ku nnyumba amazzi kwegamba we gaba gazze onootawulira bunyogovu omwana n'abeera mu awabuguma awo tubeera bulungi ne batufunako n'ebyobuyambi nga ne batuleetako emifaliso bwegityo ne batuleetako abaana bi bulanketi n'emmere ekiba kisoboka ne batuleeterayo ko abaana ne bakola ki naffe ne tubeera bulungi amazzi naye gaba gajjudde mu nnyumba nga tebazibye mwalaguli osobola ogasena ennyumba n'ekola ki n'ekala nga omaze okusementi nga singa batuyambako ne batusuulirangayoko kasawo ka sementi ng'omu bantu nagamba katuliweeko ononoonoono omulundi ogujja n'okutusomesa embeera y'okubeeramu n'okusomesa engeri y'okugemesa abaana ebityo ne baleetao nebibeerayo nga batuuza abakyala ne batuleetao ne gurupu ebibiina by'abakyala ebyokwegaata ne tufuna engeri ne batuleetao kati oba mulunde enkoko oba mukole kimwejje mu bwavu ne ba tebatuwadde ssente mu buntu kiba kitukolera. Kati singa bakwata kati ng'omuntu kati nga nze wendi kale si nti bonna tetwesobola mubaamu kati abasinga muno mu ngoteko gwe tulimu tetwesobolerako ddala. Singa nti tufuna abatuyambako ne bagamba nti kati tubateereddewo oba akabiina mube nga musevinga ssente w'emuti oba ne bagamba nti kati kino ekibiina kibawola ssente ne muzaayo w'emuti ne tusobola okuba nga twefaako naffe ng'abakyala bannakawere kubanga tukola ki tufuna obusente obutubeezaawo n'abaana baffe. Naye eggwanga ndikoowoola ne Pulezidenti Museveni yenagenda gy'ali bonabona abagalabi abagabirira obuyambi bajje batuyambe ngaffe batulekerera nnyo emabega mu mugoteko gwe tulimu batulekerera nnyo emabega bawoza bagala tusenda bagala tugobawo n'ate mu abanno tuyamba tubeerewo ng'abantu omugoteko guno tuguggyewo
nga tuzimbye ku nyumba ezitegerekeka tuyeke ngaye tuli kumpi n'ekibuga tuyeke tukole ki tubeerewo obulungi ekigambo kyengamba kyenkowolera aba gavumenti nkola basobola okunyamba okumpangisiza ku nyumba okusomesa abaana bange ndi bubi nnyo mwana we ndi mukwano gwange angamba muviire okuva ku makya abaana tebannalya tebannanywa kati omwana omukulu simanyi waali akola gwa sikulaapu tasomye abadde agenda mu bifo asobola okunyamba okundeetera wadde kasukulu fiizi wadde okunyamba w'embeera wonna nsobola omulimu gwonna gwe nsobola nsobola kubanga ebintu byonna byonna byafa bulanketi zaafa siina bya babika siina mifaliso siina buli kimu byonna byonna byafiira mwene ennyumba kati awo simanyi kyakukola neebaza Ssaabasajja Kabaka okutubeererawo okutuyamba n'atuleetera ttivi eno ya BBS neyamba omuntu wa bulijjo owa wansi abantu ne batambulamu ne bamanya ekituluma naffe ne tubawo endowooza zaffe ng'abantu era mwebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ku lwa BBS Telefina awamu n'ekitongole kya Kabaka, Kabaka Foundation, tukowola ebitongole eby'enjawulo okutwegattako awamu na buli muntu ssekinnoomu okusobola okuzza Uganda ku ntikko nga bwe tuyamba omuntu w'omu mugotteko. Awangaale, ayi Ssaabasajja Kabaka. Wenache kumide kutete faina kututuwa visoro na kuluwa liromo program embele wa mugote konga tuwa tufefeta ba mama banaka wele na mabujiga wenga watu lomojira wala mchiva wangali ya munavaneno kusamuza wa kunji elanga bita kukujambi wako wenajori ngosodu kujano nuyamba kwa bantu wa mugote ko okula cha mwende nyo elaja angu kutuwegateko kusawo kulaba natuza Buganda kuntiko nyo kusawo kubanga baganda befeulamu watamulamu webo tuwebaza Kabaka Foundation kusawo kubanga uteka mwesimbi kusawo kubanga tuja mumigote keno ejenja ulone tufefeta atelanga tebako mwoko baja nebayamba nebajanjaba nebabulidira nokusobola okulaba nga baganda baffe obulamu batambulamu bwebo n'okubawa ebyo biki ebyetagisa okulaba ngaobulamu bwe batwala mu maaso otyo twabisobola lero mbeera y'omugotteko akumata kumirampeera awangale Ayi Ssaabasajja Kabaka.